santa wagamba mutu de bulungi abakyala boka n'abasajja boka wai saba santa wagamba munje munje no bizonto bibakogote munje munje no Says the one I'm going to talk about Bobby Brown and you know. I just eat it. Tu bonye bonye nyo, biya bidi mwe bidi, bambine tu kabanga tuli bubi, ena kwe rumenga te tuli na chakola, o mwaka kuno dara mubi nyo nyo. Mwaka kwe gumone bakubalo dimeya Mwamo kubine kofuzi mchute Mwaka kwe gumulwa sana kumba mumbuko Nga kutongera kutula kana swi Odipine yuwanga ete mfumbika mwenyero Pia bidi mwe bidi komani na Tuonye mwenye nyo Bili mwe bili, bambine tukabanga tulibubi Kena kweru manga, tetuli na chakola Omwa pakuno tala mubi nyonyo Tubanilisa mstambino cha bizonto wanomuga nengese Mwebale kujia kukira Bobby Brown ine nilo nilo Tutu no bizonto miyamu kame binuji Nelero tumaso kubanga tuingira omuli mkufe Kwe guno kutukola abatu wakala mwebale nyo Abatatu wakala na mwe mwasa mire mwuri Bizonto Sarasoto Atisoke tulange Ka business cafe Bizonto jobligated service Tutu araba tuwebweru Tueta agaba kozi E South Africa Asabono kukona ngomu samu Kweta agaba tano Abasabono kukona ngama yemi Tueta agaba kaga Adakona nge jemi Chani baka chiruji Mnoba nendobozi Ngeja yes, sambari Anakona ngomu samba By any chance Bera nga Asia Oba Salvador Yande kono membi Mwebanda fe mwebale Tuagala bakume picture wan Efulumine South Africa Omutuenga kugamba Bana Uganda beyonge te Okurumia Museveni Awa matekewo Wamune bia wamwe Neri pustingi wamwe Ekisinga okunyumi Timotunu rebote Olaba aba wana wano Mwemnanga baluchi Na yenga kilas Ekoma walotuni Nga wanda ye waka Amalele nga agata Chingata nga na jaa jako Olumuto ngalu hika Chiwiki nga jako Olumuto nga bulikut Nga atambula wat Noga bantikale Tuna kwa waneno Na walinabu kesi kesi Na ye wanda yeka Besa angusa ya kalenda Kuona milo mkazi Titani serious Kutambula na chaja Olanga sura Chokatu leba za mwe na Abaza na mikwano cha mwe Jesse wa bestie Natuwayu wa chilala Atina mtuwa gamba Mutuje kamaro Kakiso ukis Sekali na chekabajako Bestia tampa kis Owato lina mugaso Tuba dewa ne Just kumukeke Akaluru ke Kenya Afusa akaluru Chokatu la vya amalo Na yaga ye Kenya Iba nange Obaba abachivali No kubobu bidi Mukenya omomo na Omoto ke yawa demo ururu Era namba plate Yawa te yawa no Boba liyawa wafu ya Kate na kusatu Omu wangu za muze Oba basiru waji Fewane wafe wanu Nomu wangu zwa pili ya hili mukago O wafe tumumanyi Nya jakuwa kusefe ni Na imu bali yawa Na kusatu wetu Adisi nga mwatu gamba Jitakuwa wana afundebo Tuandiba wando wafariko Na abanda bebo na Neba chara bebo na Fenya mtu wa uhuru yeka Tuma kuwela fewan Nga yefaba aleoze Wanda tuandiba dewo Singa fenda tulimuju Nga mamba zeta na Nemiki wakulu Nga masanyala zete kuli Ne interneti yako Awa ewa mbobi waini Wamune wazesi Singa wajunde majie Nga wendama kambwe Ate kuyumbisi Singa malaga uwanga mweru weru Ngezili ya namboli Owe chango Internet teriko Na yenga risansi zitu uka
Kenya mwana yambwa. Bino byonna tebikoze. Banange ekiriwo. Enkona metaaye. Olaba ne banaaya. Batandika okuwola. Nakugamba mulungi. Tiwaba tolinaamu. Kino naleeta. Enkona mogiraba. Tetukyafanayo kati. Oli ne mwaba awunya. Kati ffenna tuwunya. Lwakuba tetwewulira. Abakola sabbuuni. Baalwanise ebbeeyi. Ate ne bakendeeza ku kyovu. Ne mu maaso bakyabalagala. Pakiti ya makuloni. Juzi twagibaze wano. Nga tebannatema omuti gw'otu. Oli yalimu omukoloni nina mwaga. Kati ku ssaawa eno. Kulimu bisatu mwaga. Abakefusi. Mukipusi waabwe. Kapakiti akatono. Bwalimu kyenda muna. Kati muli nkaaga. Oluusi bayisaamu busatu. Tetukyakwanira mabbali. Tutuuka okukkiriza. Tukwanira mu lwatu. Osobole okugaana. Kuba bw'onakkiriza. Transport aveewa. Ebyo byonna biri awo. Tuwozeeko na bembi. Abalala banyirira. Abaana banyirira sikiini. Bw'obanga owakana. Noonya ku sipiika. Sikiini eri eti. Si emwebwe bulungi. Yenna anyirira ati. Alinga ttungulu. Omanyi omukazi omweru. Ye mukazi gw'olaba. N'ogamba yaya. Oye waifu matiriyo. Omukazi gw'addugala ennyo. Abanga omubbi. Naye kanakyo mbyute. Abanga kulawuni. Nga bw'olaba sipiika. Omwana anyirira. Awo neewunyiza. Abakazi abeepanga. Olaba sipiika. Omweru bw'atyo. Ye yagwa mu gaabu. Ezawumanayiza. Olwo gwe nabiryo. Muwalaba sebbuuza. Mubeere hambo. Mutujeeko amalala. Tubiveeko n'okubivaako. Atubasiimule tugende. Ife bizonto.